Kulika mkumula mugwatula tukena maso program ayitibwa Kafubo nze twamchibi nina Gita Lawrence muna NRM era kutegezanga bwatula ku NEC akaluchiko ekibina ekifuga kya NRM ate nina Moses Bijirwa musajja wa People Power etaina structures simanya agenda ndaga nti yakulira People Power mu Busoga ate bwamala netukiriziganya ffenanze naye nti People Power etaina structure simanya yamteka mu kifo oba we matandikira tukatudde ku mulamu wabafu ani yakulonde Busoga wewa ebendo lya Busoga anti kati initiator ngumanya nti kakati obusobozi bwange kakati nze ndi wano okitegedde naye abantu boogera nnyo ku kya structure ekya structure mu byobufuzi bya Uganda tekikola kakati ffe twali mu kalulu k'ekyaddondo structure z'NRM zonna nezironda Kyagulanyi structure z FDC nezironda Kyagulanyi obulukandeti w'NRM bwe yafuna tebwenkanankana nibo gamba nti abantu asatu aba NRM bokka nga tebuwera okiwulidde ne FDC bwetyo kati netugende ebugiri kyekimu structures tezikola wano kasi wabairawo cause enene era olita kumalira ng'obudde mbo structures zamwe ziri luddawa bali abagenda bakumira obululu structure maleze zikoma obululu kati kankubuulire abantu abali abakambwe ku ground akalulu bajja kekumira yelwaki mufaayo nnyo ffe tuteekewo mbu chairman wa People Power wuuyo mumutwale mu State House mugule okiwulidde njaga kuza ku nsonga ya Rwanda yes Rwanda simanyi bakitokiririza mu bigambo bya Paul Kagame yaliko wano n'avaawo eri nsi yeetongodde bakala kumakyanaga nti bannansi bange bangi be baleeta ku booda Kagame is informed ensi yonna gyeyita abagitegeera aga nti buli kaseera baleeta bannansi ku booda n'abayiwa naga nti Abanyarwanda bangi abali mu makomera ge Uganda okuva ddala mu yagambye nti abala bali mu makomera agamaje simanyi lwaki omubuusabuusa n'otandika oga nti oyo osinzira ku ki anti agamaje ayogera kuba mukulu General Kale Kayihura wekugambidde nti wano kizibu okwawula Uganda ne Rwanda in fact feba indigenous Uganda ffe tuli mu mbeera ffe tubuzaabuziddwa kugamba ordinary Uganda yabuzaabuziddwa ku ekyo naye nze amanyi sinza kubuzaabuzibwa nze mba ndabayo empiki gye bakola ki gye bazannya because bateekwa okufuna embeera eri justifiable etateesawo kalulu side ze Uganda because Uganda ebintu byatabuse politically government ya Uganda ne ya Rwanda nnyo tewaliwo na mbeera yonna ebatabula because bakimanyi nti bebali wano bebali ne wali tewaliwo wadde akantu n'akakobolowoozaako mukabatabudde gitanjagala oyanduke kusoma mpozi mbadde nsaba ssebo mwabatulaba obatangaaza muleme kububisibwa mukulubigirwa nange ndabanga awubisa mukulubigirwa nga ntandika okumuddamu katonzikiriza ssebo dakiika 2 tugenda kusoma nzire mu kantu k'olukuŋŋaana lw'Emunyonyi olukuŋŋaana lw'Emunyonyi ng'ovudde ku president wa Somalia Kenya vice president deputy president wa Kenya bw'abeerawo abanga president akola ki aliwo so tewabaddeyo president wa Kenya wa Somalia eka wabaddeyo deputy president wa Kenya wabaddeyo minister wa trade wa Egypt yakiikiridde president waayo wabaddeyo ne ba representatives bangi abamawanga ga Africa ekirala ababadde badelegate ababadde mu lukiiko tebalondeddwa ku street nga president we yennyini president we owa nziyambwe mabega ogambye nti teyabaddeyo president wa Somalia yeka yes president kyomulala yabaddeyo wabaddeyo wa Somalia wabaddeyo deputy president wa Kenya
wabaddewo vice president bakiikiridde ba foramu y'okwogera ku nsonga za africa integration ya africa ebeera mu au ba head of state bonna nga baweddeyo kati president Museveni yakoze olukiiko lwawo si bwe kiri ateekewo ekifaananyi bw'ayagala africa yeegadde abakulembeze abalala kyabadde kitya babayise ekikulu ekintu kino Somalia kigezaako kitandikibwa okulaba nti tukola integration ya africa weyabaye ekintu kyotandika tokisuubira kuba nti nno buli omu ojja musuubirawo ate omuntu akiikirwa nawe president wa DP era twagala okukakasa abatulaba nti omwaka ogujja kigenda tambulanga buli mwaka mugenda kulaba bapulezidenti abalala balaki ab'enjawulo ekirala okwanukula mu kulubigirwa ku nsonga ya Rwanda gavumenti ya NRM tennaba kutya oba sintiitiizi kutuuka ku ssa liteekawo emergency 2 nabutagenda mu kalulu president wa Uganda Museveni tatya kalulu azenga ategeka akalulu buli luvannyuma lwa myaka emeka 5 so ekyo ne electoral commission mukulubigirwa n'aba people power mukimanyi bulungi ne electoral commission yatandise emitendera gyayo egitutuusa mu kalulu president wa wansi abantu bamumanyi tasobola kutya kalulu senga yali akatya yajja na mundu yali badde agamba nti kansooka embakala katenga tewali kukola ki kulonda nakkiririza mu demokrasi abantu okusalawo so ekyo tekiriiwo isu y'e Rwanda obutakwatagana busobola okubawo naye bugenda kuggwawo ate bigirwa oswale omulebe baffe tuli mu programu akafubo awo nnyini saagala oveewo njagala tugende bugenzi mu maaso awo tulina ensonga ya bannaffe aba NRM abagenze okumiitinga ekyankwanzi NRM etandise okusosola ekintu kyekyankwanzi abatulaba kizze kibaawo NRM erina organize zaayo erina Central Executive Committee SEC President Museveni yennyini yagikubiriza erina National Executive Council oba Committee erina Delegate Conference wabula erinamu akabondo ketuyita NRM caucus akagatta ababaka ba palamenti ava mu kibiina ekiri mu buyinza ekyo ekyankwanzi buli mwaka gavumenti ye NRM oba abe NRM abaka babeerayo so ebimu ku ebitutwala ekyankwanzi kwetereza ng'ekibiina ekiri mu buyinza tosobola kubanga okulembera eggwanga n'obanga ba people power tebalina structure njagala ompeeyo ensi eoperatinga nga terina structure nga tutulagendayo NRM kyebadde mbuuza etandise okusosola nemutogega nti ono si wa yero nnyo ono wa yero nnyo si bwe kiri ababaka abalemesebwa okugenda ekyankwanzi abatulaba n'abatuwuliriza mukimanyi bulungi nti baadikire yalinga nti bo bayingidde people power kankugereze onalebo Barnabas Tingasimire tava wali Bobi Wine ate nammwe mukiraba nti olwedde gwe toyinza kubanga okkiriza omuntu ajoyiniza akuwakanya ate gwe omukkirize amanye ebyamagwe mwe nga muteesa kiyinza onalebo Barnabas Tingasimire onalebo Sekikubo mumanyi mbwatekamwa owekasambya onalebo Nsamba abo bonna batambulira babigirwa bakola ki ate bwe tubeera ekyankwanzi tuba mu lusirika lw'ababaka baffe ng'NRM weyabayi tiwaliwo bye twogerako nga bya munju so tebabagobye mu kibiina kubanga balina kaadi z'NRM naye tebakyasobola kukwatirira byama President Museveni kaali omuzadde ajja kuddamu abayite kubanga tebanagobebwa muki waliwo emitendera egigobesebwa omuntu mu kibiina tulina party disciplinary committee yeyina obuyinza okugoba muki naye olw'ensonga nti bino byetuteesaako buli mwaka ebyakabondo k'ababaka baffe bibeera ebimu byekusifu kati waliwo bye tulina okufumba tugende okudda nga abantu baffe bali muki mu kkuba ettuufu tetusobola kukuuma ababaka baffe nga tetutuula ne tumanya kati tulina tutereeza kino tulina opulaningira eggwanga gye liraga so kikitwala ababaka ekyankwanzi nga sinabakuvaako ebyafaayo biraga oba yali 2011 Anita Weya
bwe yasitulwa yeebaza emmere n'agwa bugwe wansi neyeeyala n'agamba President Museveni tovaawo tukwagala obeere wano. Olwaliro mwagenza okugenda mu lukiiko luno ng'ensonga enkulu eziriwo abantu ebweru balinga bazitegedde. Ku luli ani teyakisuulawo busuuzi ng'abantu tebategedde. Ku luno kye baategeddeko nti mwagala okuleeta President Museveni abeerewo obwomu, mwagala ennonda ya NRM ekyuke. Ekya NRM ng'okivuddeko okulonda, ekya President Museveni olwaliro mu 2019 nga tugenda mu kulonda mu 2021 bwe mutandikira kugamba nti ajje nga tewaliwaamu amuvuganya, tekiraga butiitiiza. Si bwe kiri. Ekisooka ebintu ebimu NRM kokasi byegenda okwogerako, olukiiko olw'okuntikko olukola decision ez'okuntikko lwali lwakisalawo ekyobi. Kankuwa ekyokulabirako President Museveni okubeera nga tavuganyizibwa, eyo yali decision ya Central Executive Committee, bonna ne basalawo. Ate abatula mu Central Executive Committee bonna baba balina organize bakiikirira. Kankugeeze chairman wa party abeeramu, secretariat wabeera secretary general ne deputy secretary general, tubeera n'abakulira leagues nga Entrepreneurs League, tubeerayo Dr. Rukali, tulina Youth League, omukulembeze wayo abeerayo, Workers League abakozi babeera. So baasalawo nga baki ne organize endala nga veterans historicals zaasalawo nga zeje n'ababaka bano abataano abagenda mu Seeke. Waliwo betulonda abataano abagenda mu Seeke nga General Tafire, Right Honorable Rugunda, n'abalala okutwaliza ababeerayo. Baasalawo ne bagamba President okusinziira ku byakoledde eggwanga n'ekibiina okutwalizaamu, ffe tulaba nti yasobola okukola okuteeba. Mu kulaba nti yasobola okuteeba ne tusaba tugaa nti ffe ng'ekibiina ebyo bikolebwa mu bibiina byonna mu nsi, tulina omuteekako olukomera, kubanga n'ensi endala walabye Ruto ng'amuwaana leka ajje nga tavuganyizibwa. Ekyokubiri, ekyokulonda okubeera nga kwa mugongo. Twagala nnyo mu Uganda ffe abakkiriza mu democracy, party ekkiriza mu democracy. Twagala abantu basimbe abo babikira babadde baganje NRM ebba. Kakati kati leka basimbe muki mugongo balabire dandi akaluta kakwatibwamu buki bukwatibwa. Nze ndaba bigiro ye twabayambye na nnyo. Bigiro kicho laba ekiri ekyankwanzi simpya ebadde ebeerayo ebbanga lino n'ebivaayo biri awo. Decision za kitiitiizi, decision za bwanakyemalira, decision za butamanya zezitera okuvaawa. Ekyankwanzi kulya mu kyomo, kukuba dansi, kuyiga kukuba mundu, kwambala mu bigoye byefaananiza ebyamagye, bintu module eyo. Tewaliyo muntu ava Kyankwanzi nga kubanga ttendekero lya byabufuzi. Okitegeera omuntu yali badde avaayo nga alina skills zafunye in terms of leadership, skills mu communication, skills mu governance, skills of mu issues eziyamba abantu ba bulijjo. Naye Kyankwanzi kati kyafuuka kifo awava decision ezimenyamenya eggwanga nga bwe kugambye. Kakati nze wa people power, si tewaliyo kipya kigenda kuneewuunyisa, because nkimanyi ekisooka baagala kuleeta parliamentary system. Ekyo bali mu kikukusa. Naye ekiri subject ku referendum, because President Museveni by all standards akalulu akatidde. Ekisooka ngo omubiri gwe gunafuye ng'omuntu, takyasobola kuzunga mu ggwanga ku speed gye tukola ki gye tumutwalirako, takyagisobola. Is there no demand? That is a natural factor. Is there no demand? So ayagala okukendeeza obuvunaanyizibwa, ateege basematimba, ateege ajati watongola, ababaka module eyo mubamulondere wano ku floor ya parliament. Naye tugenda bakuba akalulu, bagenda kitegeera. So ekyo baagala kikukusa, basimawo nsubuga ababaka module eyo.
bagala kukusa ekyokubiri kye bagala okukusa bagala neera kuddamu ku amendinga constitution again era mu nkola ey'obutiitiizi nti bagala presidential candidate atandike ku myaka 45 ago nago twagalobye amawulire tugafuna bulungi nnyo 45 and above kiki bagala okwachivinga mu ekyo nti Bobi Wine tanagiweze ekyo okiwulidde kyo awo nkugambira nti gwambuuza sibokikyazi nze saga nakuwuliriza olaba omusajja engeri gyavukitingamu ne gyareactingamu ayagala kukwata ssemateeka mulamba agikyuse lwa muntu ogwo kakati ng'ombuuza structure sinza nakuddamu oba tomanyi byoyogera kwegamba twakamala okuva mu katubagiro k'okumenya ssemateeka nti tuggulirawo n'abavubuka kati mu bavubuka abaggulirwawo mulimu omuvubuka asa abavubuka yaggulirwawo kati ate baagala kwongezaayo olabira ddala nga bayisaitinga violence so kyankwanzi sina nnyo nze ndi kikafe gwe ndiko wakweteekateeka Camp People Power Camp Bobi Wine kweteekateeka era mu bantu bonna NRM benaleeta omuntu gwe nsinza okweteekerateekera bamuyita Yoweri Kaguta Museveni waliwo yangambye era People Power mu ngeri oba kubalaata nti ffe baleeta President Museveni atajja twanguyira nnyo okusinga omuntu gwe tusinze kweteekerateekera nga Yoweri Kaguta Museveni bweleeta lugunde aba munafu nkugambye tewaliwo omuntu gwe tusinze kweteekerateekera okumudefeatinga nga Yoweri Kaguta Museveni singa NRM mukomyawo agenda twanguyira nnyo kubanga ebyokumukolako tubirina ensobi ze tubadde nga tukola n'alemerawo mu kisaawe tuzimanyi bulungi okay kakati eneteekateeka gye in fact bamukyusa baba batutaataganyiza kwa tulina okukyusa strategy ne message ebe ina okukyuka strategy ebe ina okukyuka ne message ina okukyuka naye Yoweri Kaguta Museveni kasitaka batanda bayinza okumukyusa tomanya naye kasitaka batanda bamukomyawo mu kisaawe jarajararu tweteeseteesi emirundi gyonna era siraba waawonera ze mundaba eyange nalabye ababaka b'NRM bajjita be baaganye okgenda nga bayambalidde ddala ngo anti kakati nenjagala okubuuza kituufu People Power ya penetrating NRM erinamu abantu bayo toyina bw'osobola kudefeatinga opponent wo nga tomuliimu munda kati ekyali museeke tukimanyi era twakifuna bulungi nnyo proceedings zonna museeke kakati yiyo caucus ey'ababaka buli ekigenda mu maaso tukirina ewa era gye bali nabyo bituuka leka naawe ekyokubiri ebya President Museveni byemutegedde ng'ali kubanga abadde live ye ayogedde kati kankubuulire nze oyogera nabigirwa Moses maze mu kisaawe emyaka 18 nga nsamba balonzeemu abanaabi va kwabo nze nkugambye kati bambwatekamwa tebaliyo bambwatekamwa abo bafu already twaba recruiting adda okiwulidde kwayo People Power egatta buli muna-Uganda yenna regardless ediniyo ekibiina ky'ebyobufuzi byo eggwanga mwova emyaka gyo eri above political parties People Power kyovulaba nti tulinamu betuyita ba NRM progressive abatukiririzaamu bangi nnyo abavubuka wansi ku ground aba NRM naye nga bagamba nze sina bwensanga Bobi Wine kubauti pepa n'esimuwa kalulu mba neeriddemu olukwe okiwulidde so mu mbeera efaanagana bwetyo kasita twamala okwakivinga ekyo okupenetratinga enemy camp kakali netugamba katwese empiki bulungi nnyo so tumulina talina waabonera tebakulimba ebintu ebiri yali monera bifulo in fact fenga People Power level kwe tuli si yakuwangula kalulu eyo level twagivaako nti President Museveni tugenda muwangula kalulu eyo level twagivaako tugenda muwangula era awo twavaawo level kwe tuli singa aguguba gwefa ku ebyo because this is Africa singa aguguba si muna Uganda byamukama muna Uganda
okiwulidde wano boyima musajja munyolo mumanyi bulungi nnyo munamateeka omutendeka obulungi abaana be bonna bali wano okiwulidde n'abaana be bennyini batuwagira tubuzaida kikatono nnyo tugenda kuvaawo naye nga sinaba kujjawo kazindalo gitayagala gitasokola yanukule ku nsonga eyo kati yanukule ku nsonga nsonga kijayongirwa asooka ajyanukuleko mwami Bigiro omutegeeza nti ekintu ky'ababaka ba NRM kyogamba nti bagezaako kufumba ekyankwanzi ne bwebeera nga NRM esazeewo nti no President Museveni alondebwe babaka ekisooka tuli twafugibwako Bungereza ye sisimu gyekozesa tekiba kipya weyaba Uganda nti yalika ettwale lya Bungereza neba egezezaako twala enkola eyo still era tubawangula naye tekiba kive era ne bwebezze mu kulondebwa abantu si ebeesoso kikola mu Bungereza kyekikola ekyokubiri people power etayina structure tuyinza gamba nti obudde buno Museveni agityeko ki nga teoyina naagenda kukuuma kaluluko toyina agenda kukuuma kaluluko President Museveni tugenda mukuba kaluluko ku polling station ekisooka okulaga ku polling station bo mu Uganda ng'opposition ne Rushere wenyini tugenda mukubirawo akalulu mwami twa no opposition yenyini teri united ate united FDC rwanda kino people power rwanda kati nga temuli organized nga temunayigira point ye mu Uganda wange nobeera di organized fe tuli well organized opposition si secretariat za bitebe bya bibiina bya bufuzi okitegedde mbona jana nkumbi eyogedde City House eyogedde opposition yoli omukubi w'engatto w'eddagala ali ku street omuvuzi wa boda boda omusajja fuel tenant atuyiramu amafuta mu tanka ordinary Uganda ye opposition ye nanyini kozi tebakulipanga mbungu FDC ye nanyini kozi atakulemye okugatta oli mu Uganda yali united waze wenyini wenjagala mwana avoka bakubaluli besije bamukwata byali byabufuzi bya kiyekera fete tuli kweyo level kati tukube Dr. Besigye yalina omupiira gwina President Museveni in fact singa twagala kulumba twali badde tulumba President Museveni yalina omupiira tetuyinza kumala ebyabufuzi bya kiyekera omanyi kati tubadde tudiringa President Museveni yali muyekera ne ba Dr. Besigye baaliyo bayambalanga uniform za UPC ne bagenda mu field ne bakola ebikolobero mu linnya lyaki ya UPC bachi documenting nga bulungi nnyo kati in the same vein bakizanya wali eri yakulidde akabinja muntu bakizanya wali eri okiwulidde mubiro yakulidde akabinja bakifumbo bantu bamwe nkubuulira ne show ano anti kankubuulire kyali ki kankubuulire tuli ba people power linda ko twatamwa musajja gwe bayita Besigye era ffe tewaliwo yatusindika kifumbo kati anti nkuwa data nti abo James Mubiru ba Chifumbowa bali baze mu programu ya CBS yesawo mukanga kati ne basangawo activity nga eri plan ngeri ku muntu obuli ago balina kensonga nga abantu ne bajeeta bamunga tebabayine je bakikoze eki je kivudde nga bono yitaba mukweka atasa tamanyale ese tebamanyi kyani ne moto kati nga mumanyi ab'ebyobufuzi olugira nga bakuteeka mu kamera ekintu kino kyogerako ng'ofuuwa bigambo naye ng'ebigambo by'obufuuwa tobimanyi okiwulidde kyekiba ekyo wekyali beba group yo tamugenda tusomeza lindako si kutomeza basi tukane bagenda mu kintu ne bakiwagira ne bakyogera munankyukakyuka yenna bw'osanga kozi ng'egenda mu maaso ogyetabamu ebirala bibuuza luvannyuma so kino baakigwamu it was a mess zibamu mu struggle no misfiring it was a mess bagigwamu naye nga ffe tetulina budde bwenganga Dr. Besigye kuba Dr. Besigye tumurespectinga as one of the revolutionaries naye ba Dr. Besigye n'abalala struggle yabe baja achievinga 1986 ekyo kyemulina okumanya abatulaba n'abatuwuliriza kati struggle eriwo yaife babigirwa
ffe tulina okwenunula obupya bali bakivinga ekintu kyabwe president Museveni okiwulidde nga nammwe mwenyini temuli organized affe tuli sooka onoonye Besigye nga people power ogambe nti kati olutalo nga people power president Museveni ayimanyi buli kakodi akawangula so nze nsuubira nti abatulaba kizibu nnyo okuwangula president Museveni naddala mu opposition nga nammwe temuli organized ate bingi byakoledde eggwanga abantu bye balabako Bijirwa alina ekigambo kyayogeddemu kyentidde kyetagala oyogeremu ekirwasa agaye nti NRM yonna twagiyiira twagisensera n'ebiri ekyankwanzi bitutuukako butereevu kankuweyo kamu omwogezi wa former president wa Iraq yali omwogezi wa Saddam balinga bali okumpi okuwangula Saddam nga yagamba tiaffe tuli mu control eki eggwanga. That is a propaganda and politics. Babigirwa ne kambu yaabwe ya people power bana opposition etwalizamu bo bakozesa propaganda. Olosaba abaka b'NRM mubayina mu ngalo. Abaka b'NRM mubayina. Abasigadde mubayina. Era abasuusuddwa aboka balekebwa ebbali be balinga nga abaava ku mugendo. Ate era president mwetegefu otuula naki nabo abazze president enkola ye mugimanyi bangi bajje mu opposition kasoka yakujjukiza ngaba Bedkamya kankujjukize abamu ku bagenzi naye nga president Museveni wali mukwata kutokwatako bagandi tobamanyi mbamanyi naye nga bagenzi mwe muli ne chairperson wa Buganda Muyanja bamuganye yagenze tebamuganye naye yagamba Museveni tokwata enkola ya Muyanja honorable Muyanja si eya Barnabas Muyanja wali mulabe kunga yetimbya kufira ka people power nga agenzo oba walira ali ya Bobi Wine kiri ekyo kwatako batogikwatako kyalimu embeera ey'enjawulo nti yes bali babaka b'abantu asobola okuba n'endowooza ye n'agamba n'ayawukana ku party position naye ebintu ebirala ayinza okubakkanya ne gavumenti oba ne ruling party so ekyo baali 28 nawe okimanyi bwe tuba tusunsuddemu ne tugaanako 22 baddayo ne balumba president ne bamugamba tulokose omuntu bw'alokoka asonyiwa ate oli muzadde president Museveni akadde kaweddeyo Bijirwa alina bigambo by'osembyayo nze nga nsembyayo bannayuganda nsaba njagala okubategeeza nti temugwa mu maanyi omusajja tumufunziza omusajja tumulina buli pesa lyakwatako tuliraba buli kyagezaako okupalaapalanya nakyo tumulaba bulungi nnyo tumwetoolodde mu kibira ne wabweru w'ekibira n'olw'ensonga eyo abavubuka mbakubiriza mufune endagamuntu naye era njagala okukubiriza abakulu abagaba endagamuntu mulekerawo okufrustratinga bannayuganda nga bazze okufuna endagamuntu endagamuntu tekola mulimu gwa kulonda gwokka endagamuntu ekola emirimu emirala mingi nnyo abantu mubasaba ssente abantu mubatambuza myezi na myezi olw'okuba kyayingiddemu ebyobufuzi twagala okubategeeza ke tunaatabukira ekitongole kya NIRA ku nsonga ey'okufrustratinga abantu baffe nga bazze okufuna endagamuntu ofiisi ezo mujja ziddukamu emisinde ku magombolola yonna muli mu kusaba ssente ate nga process ya bwereere so tetwagala mututuse ku kisenge tujja benganga ng'obuyinza bwe bulagira sebo nze njagala okukakasa abatulaba n'abatuuliza nze kyembasaba mwesige president Museveni. President Museveni bingi byakoze era ayagala okukuuma olujegero olwo okulaba nti bigenda mu maaso ate tetwetaaga tuddeyo mu mbeera ya 79 ku 8 mpozi n'okubasiibula naddala abantu baffe ab'emyanzi ab'ekasanda myanzi kasanda ate nga ndi mukulembeze era emyanzi muloko gavumenti yaffe gyendi n'abantu bonna b'entrepreneur n'aba-NRM mwenna mbasiibula n'obbagaliza ababadde naffe abatambudde naffe olunaku olwaleero mbadde ne Gita Lawrence muna NRM era atuula ku kikolwa ne Moses Bijirwa nze twamukiibi programu akafubo mubeere bulungi Katonda batukumire